Banaye amazima gali nti ensi erabika nga esanyu kati tono kubanga rest in peace zisuse simanyi lwaki naye Katonda yagabe era yajjawo naye nga omuvubuka oyo bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno eyo ye video gye mulaba nga bali kaato gye yasembyeyo okukola baadde bagenze ku mazzi era ye video gye yasembyeyo okukola kigamba okuba nti yafiiridde mu mazzi. Nensaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa mikwano gye famire ye omukama abagumye ndoza mulaba awo nga bamugjayo mu mazzi bamaze okumugjayo naye lwakuba nti abantu abamu basigadde babuusabuusa lwaki nti baasooka ne bamubika mwaka guno gwennyini bamubikako nti afudde naye nga mulamu kati abamu batandise okuyomba lwaki mubika abantu abalamu lwaki mukola ki naye nga mazima gali nti alabika nga afudde ebya ddala omwoyo gwe omukama agulamuze kisa bannaye bw'owulira ebyo essanyu likuggwako mazima n'amaanyi agakola vidiyo bangi munteeka ku pressure YVONNE tokyakola vidiyo mazima gali nti nange ndi muntu nnumwa mulimu ebintu byonna ne bikutuula ku mutima n'olaba omwana baba tulugunya bakola ki ddala ng'owulira naawe mu mutima guyina okwennyika n'obeera mu nkuyanjayo ebirowoozo toba nawe ojja ssanyu likola komedi kitegeera ba mikwano ndoza abadde bammanja vidiyo mwenna kyekyo nja kukolanga naye nga siina kintudde ku mitima naye essaawa eno mutima gwange guli wansi baana bangi bafiiridde mu biyumba gye bafiiridde naawe gy'oli essanyu mba ndijjawa ba mikwano omuvubuka ono abadde amanyikiddwa nga Kapeesa lye linnya ly'abadde akozesa ku TikTok wabula nga amannya g'amatuufu ye Musa omwoyo gwe omukama agulamuze kisa fenna lyekkubo Katonda yagaba era yajjawo wabula ekyebuzibwa ng'ogenza otya ki kye bali kwogerako ng'obudde mu bulamu bw'ensi eno famire tunyolera wamu nammwe wadde nga temutumanyi ngaayo ono abadde batamumanyi okubatangazaamu katono abadde photographer mu Saudi Arabia era ng'amanyikiddwa nga n'omulimu gw'akola gutegeera era nga kiraga nti abadde ayinayo ne baadde gy'agenda okubaka ebifaananyi era nga adde ateekateeka nga munaana baadde bayinayo baadde paati naye bannaaye bakunkweka Katonda yagaba yajjawo naye nga bangi bakyabuusabuusa naye ng'ekibaleetera okubuusabuusa abantu ababika abantu nga balamu bannaaye ensonga ez'okufa tuzitumwa ebintu by'okusanga olw'ensonga nti ne bakadama bajja kufa ng'oli asaba obuyambi tulowooze content so omwe mwenna abakolera content mu kusaaga badde nsaba ekintu kino kikome bannaffe basobole okuyambibwa naddala ku sayidi y'abakadama wumula mirembe munnaaye beekubya obwato abadde mukana akamu abadde mu speed boat nga agivuga naye nga omanyire anagea napangisa pici ebitambulira ku mazzi ezo pici z'okumazzi manyi bwe baziyita bike water nagula ezo pici zebayita bike water n'afuna ku ekyo kipici ekyo n'aba nga ate avugamuko ku mazzi aba adeeka bw'avuseemu ndooza ayina gy'atuuseeyo makati g'ennyanja ng'amataba mangi gakuba piki eno neyambuka mu bbanga eba nga ate nga ne sipiidi gy'abaddeko ebadde y'amaanyi piki neyewunzika piki bwe yewunzise bweti n'egwa mu mazzi piki bwe yegudde mu mazzi naye abaddeko n'agwa mu mazzi ndooza n'alemerera okuwuga amazzi amangi gana amazzi amangi addaladdala ne gamulema nga n'amayengo kwegali we gakuba amayengo gano ne gamubikka naaba nga okitegeera kuba n'okuwuga kuno aka experience kabangamu naaba nga tasobola kuba bulungi mazzi bwatyo n'afiira mazzi mu kibuga ky'eddamaamu omuvubuka gw'abadde naye omunnayuganda mu kifo ekyo ye poliisi emukutte gwakugibwako statement n'ebisigadde byonna afudde atya biki ebyo abadde akolabwa wansi nki byonna omuvubuka gw'abadde naye simanyi mannya ge poliisi yemukutte kati Kapeesa ye ayina endowooza ali mu mukyaleza eddamaamu okubanga ate bamutegeka abadde akyali mu mateeka abayita n'abakutoloka ng'akyali mu mateeka era kyemanyi kampani gy'abadde akolera egenda kubanga ate ekwasaganya ebintu by'okubanga bamuzaayo nsi kitalo nnyo kit
Kitalo dala somo nae kwa inaka sente kukalie. May his soul rest eternally. May his soul rest in eternal peace. Tusaba Katonda amusonyi ebyamusobako era tugumya famile ye eyakapesa, tugumya emikwano gyakapesa. Finger TikTok family tunyoleddwa wamu era tusaba Katonda bambi ebyamusobako byonna byonna abiri nga abimusonyiwa amuddiremu. Okufa kituufu mazima na finali kuu wabulumu kusoka yosusi simanyo bodi nobutenya.